ala ku mutima ng'akola pate ku mukyala taliyo. Ng'akola house party mu nyumba y'omukyala. Nga Wiza akola pate mu nyumba ya Juliet Zawedde. Yes, mbiranye kwe yavudde. Nga Juliet tategedde. Nga tategedde ati kasita omuntu akugamba feel at home kyekiddako. Si bubaga. Nedda bungamba feel at home ninza nosika amagye ku. Nawe nedda. Wekiri. Ati osigalamu kali nti ndi mugenyi. Mulekera okozesa statements ezimu. Kasita ngamba feel at home. Ndi waddembe n'okwebaka mu buliribwo. Ati home waka. Abo ewake bwamwe webaka mu buliri bwa mama wo. Kasita ngamba feel at home. Era osigala omanyi nti wano wengwa abampadde feel at home like kale wuliranga you know you're welcome tewaliwo nnyo obuzibu naye ate toyitawo nnyo obuzibu kwe bwavudde nno kwa kufiiringa at home n'akola pate omukyala n'anyiiga Wiza yabadde ataddemuko kagutema bamwongere ecupa yoka amuvumamu naye byawedde Wiza yavuddeyo ne yeetonda n'agamba nsori mami naye bambi amisinga mukyala naye nalabye Juliet Zawedde nga yeebuzaabuze bitakwatagana bamwetondera bwatereza empapula naye alaba kintu ki omuntu omukaka naye sente eno giwe ekitiibwa Jenny Namukasa omulabye kye bayita sente nze wennakakasiriza nti sente weekuba egonzaawo Wizo ng'ali mu laajana omukyala wange afuneyo akamotoka Sandra Teta naye Sandra Teta oli mukyala mufumbi ng'era basandra bwe tubeera oyo omukazi afumbi okufumba ewa Wizo si kyangu gwe okulya emiggo nesega mwenge mukwano omwami akube ne mikwano gye gijje gikube ate naye mukyala we yeebaze bbaawo ali yali amusakira motoka amusakira motoka tewamuwulidde mu ka statement emmotoka ya yes amanya bampita Liza Banizo aka Seguya Manja Douglas era okusinziira ku incident yabadde ku weekend ntuusa okwetonda kwange eri mama wange eri sister wange Juliet Zawedde ebyabaddewo tebyabadde birungi namwebudde famire ye mama we bataata bambi nabayisiza oli era ntwala okwetonda kwange sabadde mu mbeera ntuufu weekend biki yabadde mpanvu mama Juliet wanamansonga sigala ndi ate njagala okweyanza bambi okulabirira omulwadde sisali kusasudde lweta ate nanjogera ebigambo ebyenkana bwe bityo era nsubira mwami wange asobola okunsonyiwa ebintu bigende mu maaso kuba sisita wange mama wange ate tukyali omu kwagala nnyo mami nsaba kunsonyiwa tusonyiwa tekijja kuddamu kubaako olutambula mu ba celebrities